happened. Eba ngamba oba kususamu na kwezo. Uli uwi. Oba doge. Era na operation ya 20 bali very specific kuyo. Ngena kuzo mwezi 15, mwezo gwa November, omwaka 2022, omubaka wa Kampala District omukyala, Honorable SHAMIM'S Malende, yalumbibwa ekirwadde ekitategeerekeka. Bwatyo, yaddusibwa mu ddwaliro e Lubaga, okulaba ng'afuna ku bujjanjabi. Wano, embeera yagenda maaso n'okwonooneka, bawalirizibwa okutwala Honorable SHAMIM'S Malende ebweru wa ggwanga mu ggwanga erya Kenya mu ddwaliro lya Gakan. Ng'ennaku z'omwezi abiri, SHAMIM'S Malende we yatuukirayo embeera yali etabukidde ddala. Wabula, abasawo baakola ekisoboka kyonna okulaba ng'obulamu bwa SHAMIM'S Malende budde engulu. Ebbanga lye yamala ng'ajjanjabwa, embeera yataasulewo taasiibeewo bye byali ku mimwa gw'abantu. Bannayuganda bangi baanyolwa era nga baawulira ennaku olw'omubaka waabwe SHAMIM'S Malende okubanga takyabaweereza mu Paalamenti. Bannayuganda abalina emisango gyabwe SHAMIM'S Malende gye yali akolako okubawolereza mu kkooti okulaba nga bateebwa okufuna obwenkanya nabo amaziga g'abayitamu. Emisango mingi gyazingama, egimu baagisala matankane kubanga omwagala waabwe looya eyali abalwanirira yali alikundiri ng'awere nemba na bulwadde. Mukama Katonda bwatyo nazza obulamu bwa SHAMIM'S Malende era nga kati embeera ye teyeeraliikiriza. Abantu bangi baakyalirako SHAMIM'S Malende okulaba embeera gy'alimu okumusabira ssaako n'okulaba ng'obulamu bwe budde engulu. Abamu ku baamukyalira kwe kuli omukulembeze w'eggwanga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, ababaka ba Paalamenti ab'enjawulo, omubaka wa Kyaddondo East Honorable Muwadanku Nnyingi naye y'omu ku baalambula ku mubaka SHAMIM'S Malende ng'ali e Nairobi. Wano kw'ossa ne bannayuganda abawangalira mu ggwanga erya Kenya. Twogerera olwaleero, embeera y'omubaka ono SHAMIM'S Malende ereeta akamwenyumwenyu ku matama ate era ng'eteekawo n'essuubi nti mu bbanga ttono ajja kukoma waweereze bannayuganda. Lunaku lw'eggulo, ekibiina ekya National Unit Platform kyasindise omubyuka wa Ssekamwa agende mu ggwanga erya Kenya ajjeyo lipoota wa omubaka ono w'atuuse. Era ng'ono yeetisse n'obubaka obuva ew'omukulembeze w'eggwanga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, ababaka ba Paalamenti ssaako n'ekibiina kya National Unit Platform okutwaliza ewamu. Waiswa mufumbiro ayina obubaka bwavuddeyo nabwo eri bannayuganda. Kugamba abasawo mulimu okuba nti walya substance gy'otamanyi kati eba negligence kuba nti yo olyoti ekintu n'ekyotamanyi. Anti bo bali abasawo bakulaze nti gwe teweefaako oli otya ky'otamanyi kuba nakati bo tebamanyi kye walya kati bw'oba otya nga walya okitegeera it speaks to your personal kati nti olina okwongera okwebeereramu munnange bano abantu they want us dead. SHAMIM'S emyaka gye muliko tebagibala nti mulijja okulemesa abantu okugabana ensi nga bwe bagigabana kati kati ffe abatefe twogera bo baali bamanyi nti bakutudde baali bamanyi nti bakutudde kakati ffe tuzetaddemu ekigere mu bizinesi yaabwe and these are rebels. They have three options: to bribe you, to imprison you, or to kill you. But tuli wano Nairobi wetuli mu mirimu emitongole naye nga tufisizaayo akadde okujja okulaba mubaka waffe ate omulwanirizi omu ku bantu abayimiridde ku mazima mu Uganda n'agalemerako Honorable SHAMIM'S Malende, pulida waba foot soldier, pulida w'abalwanyi, pulida w'omunayuganda anigirizibwa. Gwe musingi kwe yatitimukira ennyo ate gwe musingi gw'asinze okutwala maaso mukulwanirira okukyusa eggwanga mu Uganda. Abasawo bamukozeeko ambulidde olugendo terubadde lwangu olw'obulamu, akyali mu lutalo lwalwo angambye era n'abasawo baategeeza nti waliwo opalishoni ddala egy'okujja mu maaso naye mugumu ate muvumu
wali tewakira likiriza wadaina review design kugenda mu esubi lili mu ebigambo ebiveri abajanjaba both medical nene bana abatulabiride ebanga lya mazo wa Kenya. Njagala okwebaza mama wa Shamim Malende, njagala okwebaza bato ne bakulu ba Shamim Malende, njagala okwebaza Prince Olubirirwa Shamim Malende kuba naye yaliwo nnyo. Na mwena world over abakoze kyonna ekisoboka nti nga tulaga nti mwanyina fomu ava mu buvune bwalimu obutategerekana kati wajja butya butambudde butya naye Katonda abadde wa kisa gye tuli ye namutuwa nti tukyayina okumukozesa bintu bino okumukozesa n'ensi okwongera omuganyirwamu kubweya mu bweyewaayo okuba nti alwaniriza bannansi okuba mu nsi etali emirerembe. So njagala okwebaza mu mwenna n'ekibiina kya National Unity Platform abawagizi baakyo abakulembeze baakyo omuli His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Secretariat mwenna njagala okubebaza olw'okuba nti twesimira obunnya ntukwatira wamu ensonga eno munnaffe nitamulekerera era nkakasa nti mu bbanga eritali lyawala ajja kudda ate ayongere okukakalibya emirimu n'obuvunaanyizibwa bannakampala nate bwe baamuwa okubaweereza mu paalamenti ya Uganda. Tetulowooza nti abantu nga bano abalina ensa be twetaaga ennyo okusinga bonna abane paalamenti tugaki kwasena tebashamimu abayivu abasomi abakolaki nakati tuli mu kulwanirira bulamu bwabwe olw'ebyo bye bayimiriddeko naye ng'ate abakulembera paalamenti mwena mbamanyi bamafiya gw'oyinza okwesiga omuntu eyeekyusa bweyetonde bwati kyaba tayinza kukyusa kubanga abantu bwe tubyogeraku tebabitegeera naye omuntu asobola okuba n'obuvumu nti wali wa guliini kati oli wa yero n'ova mu kitonde kya Katonda nkulayirira omuntu asobola okwekyusa kala nga luli yali muddugavu leero nga muyindi oba muzungu tayina kyaba tasobola kukola bwe buba butujju abusobola bwe buba bufere abusobola bwe buba mafiya abusobola. So ensi Shamim ekwagala nnyo ekwesiga nnyo era tambuliramu obwesigwa ensi wekuyinamu kubanga bangi abalowooza nti tetusaanidde naye ate ebikolwa byomutaddeko engalo n'amaanyi n'obuvumu ate byowosezza nti efe ssuubi erya Uganda empya. Siyinza kusooka omwami Kalema. I look forward to seeing you in Kampala. I look forward to seeing you in Kampala. Je tuli tukwagala nnyo. Kwagala nnyo, tukwagala nnyo. Aimwe bana kugenda kutunakugera kutamboza struggle bulungi buli kimu. Amen. Bana iba na dalamu tufesu ibali namu ati namu nga betulabirako akama bafu. Esubi ate litwogera okukola ki? Ya. Era bwe gundi mbadde zitana mu mukwano gwo mu bitu na yusinda tusha sana. Na kusasi nda. Naga sosere. Na ya limuwadde ulwadde alimani. Nakuje akufumide nnyo nakusasi olukuluma. Nawe balekwe wali n'otuuka okulembeze yajja ANUP ekoze kyamaanyi gye bafoot soldiers buli muntu yenna kasita obwo bwakabi abakola yenu kubeera kaliwasizeewo mukama akuddizeewo kali. Kinajjukirwa nti Honorable Shamim Malende endwadde nga tennamuteeka ku ndiri yali musaale nnyo okulwanirira bannayuganda abaakwatibwanga abawambibwangwa ssaako n'abo abaggulwako emisango egitali gimu ng'ono mpaawo ekaaga kumpi wiiki yonna agimala ali mu kkooti okulaba nga alwanirira bannayuganda okufuna eddembe lyabwe. Buganda Ronald Mugenyi, Ghetto TV.